yombaka government mu district ye Kayunga Rose birungi wano era wasinzidde n'atendereza ennyo enteekateeka gavumenti empya ya NADS n'agamba nti ku mulundi guno abantu bagenda kulaba nga bakulaakulana. Birungi agamba nti okuteeka abasirikale mu NADS kigenda kuyamba okuteekawo obwerufu mu mirimu n'abalimi bafune ku ssanyu y'ebirime byabwe. Birungi ategeeza nti mu bbanga ttono nnyo abasirikale bano abali mu NADS bagezezzaako okutereeza ebyo ebyasoba n'okuwa abantu essuubi eppya mu ntegeka eya NADS. Enkyukakyuka weeri mu kaseera akatono ennyo kubanga eno ye sizoni yaabwe esoose tebagabiddeko ebintu naye sofa bakagaba tanzi 19 ne mu 75 ezakasooli basuubira okugaba emiti gya muwogo egy'embala era tusuubira n'okufuna emiyembe wamu n'emicyungwa. N'olw'engeri eyo abantu abafise ku nsigo eno basobola tisiti okufuna omwanyi basobola okufuna ku muwogo. Mu kiseera kyekimu omwami wa Kabaka musaza lye Bugerere Oweekitiibwa Mugerere James Sempiga asaba abakulembeze ba disitulikiti y'e Kayunga okubakwasa ebizimbe bya Buganda oluvannyuma lw'okubivaamu kibasobozese okuddukanyizaamu ssettendekero wa Mutesa One University. Mu kiseera kino ssettendekero ono addukanyiza ku ssomero lya Greenvine Essence eyadduukirira embeera eno nga ssettendekero yali talina w'atandikira. Mugerere yagasseeko ebizimbe bino nga bijja okufunira abaami b'amagombolazi ya ofiisi mwe baddukanyiza emirimu gy'abeene era basobole okuweereza Obuganda. Embalirira eno bw'enaaba eyisiddwa mu nkola ya kuyamba okusitula embeera z'abantu mu disitulikiti eno nga bayita mu kutumbula eby'obulimi, eby'obulamu ssaako n'ebyenjigiriza n'ebintu ebirala bingi.